Martyrs of Christ, reigning now on high, braving the fires you chose to die. Teach us, we pray, to be true to God, ever alive to His word and call. Abajulizi ba Uganda Aimukama abajulizi betutenda mu nyimba zaffe bakukiza obulamu bwabwe balabira ku mununuzi mwe abekitiibwa obuganye essanyu mwesinye tubawanjagidde otuyambe mu kwelokola mwe abekitiibwa obuganye essanyu mwesinye tubawanjagidde otuyambe mu kwelokola weewawa okuwangula abambowa abakangaddala n'obuzibira nga balwana olutalo oluvannyuma ekitiibwa obuganye essanyu mwesinye tubawanjagidde otuyambe mu kwelokola baganda baffe abajulizi tunyikire okubeeyuna bebagazi b'omulokozi tubasabe okutujuna mwe abekitiibwa obuganye essanyu mwesinye tubawanjagidde otuyambe mu kwelokola. Martyrs of Christ, reigning now on high, braving the fires you chose to die. Teach us, we pray, to be true to God, ever alive to His word and call. Every honor to you, sits rejoicing in blessed glory. Intercede for us to be true to the way of the Lord. Kaloli wanga kizito muto onsiyano mwolwe kiriri wajo bazze kuketa n'owama wagali ali ku mutembe ngate ya mulumba andereya kakwa gonza kagonza semuwawo kiri wawanvu mugagga musa balyawo serukuma mbaga tuzinde kiridoliwa adolufundiko yowana mariya muzeyi yavira dawudo kero ambrosio kibuuka luka baana bakintu akireewo kiwanuka mwebale Fearless and true, with the love